Yes, ku PROJOURN Media esawa zino wenjogerera nga wabaddewo amasasi n'okwekalakaasa ku kitebe ekya Uganda Human Rights Commission. Embeera yeeyongedde okwata wansi ne waggulu wenjogerera ekibiina ekimanyiddwa nga Torture Survivors Movement Group. Ekibiina kino ffenna nga tukimanyi nti mwe muli abantu ab'obulemu, abantu abatuusibwako ebisago, abantu abatulugunyizibwa ate mwate okukakana nga baina embale ezibatuseko ku mibiri gyabwe. Bakola ekibiina kino ate mwatukyaddaaki bavuddeyo ne bagamba nti ensonga z'omukyala wangadya okubanga essaawa zino eyatwala Human Rights Commission eyeggwanga erya Uganda naye ng'ate tafaayo ku muntu, tafaayo ku ngeri bantu gye batulugunyizibwamu. Ate mwatu ne bagamba asaaga ne balumba ekitebe kino mbukambwe obw'ekitalo nga bataddewo embeera eya peaceful protest naye mwatu babadde tebannakituukako bulungi nga womanyi gavumenti ya jino Yoweri Tibwabura Museveni abasajja mbukambo bw'ekitalo poliisi n'amagye ne gayiika mu mbeera eyo era nga kigambibwa kuba nti Torture Survivors Movement Group ekwatiddwa poliisi n'amagye ku ofiisi z'akakiiko akavunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu akamanyiddwa nga Uganda Human Rights Commission bwe babadde batuusa okusaba kwa ssentebe w'akakiiko kano okuleka kulira ate mwatu ave ku nsonga z'okubanga mwatu annyonnyola ebintu ebigenda maaso naddala ku human rights violations oba okutyobola eddembe ly'obuntu. Omukyala ono bo bagala alekulire ave ku kubeeramu eyo post agivireko ddala kubanga talina kyakoze wabula okugezaako okudifendinga buli abatulugunyizibwa. Mbeera yabuke naye mwatu ngenda kuba nkomawo nkongere update eno naye nga bo bakwatiddwa bo babayoddeyodde poliisi y'eggwanga eya Uganda wogigamba nti waliwo omuliro ogukutte wali ate eyinza omala essaawa zaayo bbiri okutuuka naye bagambe nti waliwo abeekalakaasa ate nga balina kye boogera ku gavumenti. Oyinza okulaba obwangu obw'ekitalo. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.